Okay, awe nawa ipireka vinuche na kubanga imbagani ya kuchano yefe no Vogisu Nation. Kesu ulianza uche na kesu vile tu wili ndivula hii. Atibuli chitu chosu zana. Chesu vanga ulkukola. Chavanga chikujenda vula hii. Kusu sadala imbalomba iti kusuli sa kubanga kudabuli vile chane no china Vogisu Nation kusubscribing. Inga na kubivaza. Mwanyala mwini mugwesi mkukola guwe kusubscribinga. Atenga mwayo kipingile apu nga mkusubscribinga. Chinala chila inavi nadala mkontent wefe. Uwe siku za kubanga kubalete za gira. Ino niye episode yes kusoke reko dala. Ye kubo na kuti kubadabu sako information kwa mwamu community yefe. Ni wabatu befe bali mu community. Isisema na anga Paul. Na kwa gani. Luna kuwe chare ono china. Ili ni mjeni. Erango mjeni unoka algundi dawe mjeni unochina kwa menye nae mkominti kwa muri na miru ndomigali ate kuchimu uri na kuziredi ya zefe vrunaku mjeni unochina chalero chino akusa kubanga kubolela iye niyo nanu ate ula mbwewewe kwa jendela mwenje chino kepire kabine mbenga emwa gane kwa niza mkulu kazi ya barako kazi so kati mkulu kazi kusoke na dawa. Abantu wapere yuvaga na kumanya. Gwani? Nze amanya gange. Nze guti ya haya. Nzo kuteka kone liya wakuri. Mutajia kwevo zanti wakuri. Lijia litia. Nenja kubanyo nyola. Ndi msajia mna maulili. Yes. Atira ni msajia msomesi. Kugamba nasokera mu busomesa ndiyo kanzira mu bya maulidi mkuru ya haya buti ojotia obulombo butambudde butya kusokera da abantu bagala kumanya ya haya yani yasomera wa obulombo bwange buzenga tebuvadde bwangu nabo manyi ensi abamu kwa bazalidwa makanga simalu tegali gundi tegali na sente financially nga steady stable yes. Tuzenga tufuna obukalu naye omanyi bwobanga oyina ekintu kye wamala dduko okulubirira no gamanti I must become somebody yes. Olaba nti oyina okubeera nga ogezaako nnyo okulaba nti otuukiriza ekintu kiwa ekiringa ekiroto kyo eso yaya guti bani abamuzaala yaya guti nzaalibwa omusajja it was a peasant yali musajja mulimi yes. Nga amanyage is a the late bamuyita Mustafa Toto nzaalibwa Budaka ekifo bakiyita Gadumire. Yes, opposite Gadumire Primary School. Okay. Nayenga mama wange mchala bali bamuyita naye she is also the late. Okay. Nga bamuyita Mwajuma Mugala. Hmm. Bonna nga ba ku kyalo oku. Nayenga tata wange ye yatambula butambuzi. Ebiseera bye byonna kugamba naye yalinga I would really relate him to Yusuf Wanga yali musajja mugisu yes. Na yero akubanti bazadde be bamukwako nga akyali n'atambula n'afuna abantu abamukwatako paka lwe twatuka okubeera mu kifo ekyo. Ekifo ekyo muzeyi wange teyakibeeramu nti oba kyali kya muzadde we naye engeri gye yali omwana nga yeeyisa bulungi abamukuza baatuuse ekiseera ne bakola ki ne bamuwa ekifo ekyo naye ng'ekifo ekyo abaamuwa ekifo ekyo kyali ttaka lya kakungulu ne balyoka bamuwa naye ng'ebiseera byange bisinga okukula kwange nkulidde mukono olaba nti ndi mu lulimi oluganda than any other tribe ekika kyaffe tulina ebika bingi era obwo osanga oli agamba nti ono wa kikaki bwe tubeera ebugwere yakugamba nti ndi mukatikoko omuganda ate bwe tubeera ebugisu sendumu ngoko
omugero. Okay. Manya abantu bagala kumanya. Yahaya. Atandika ati okusoma. Okusoma kwa banga otunamu emyaka jolina sazina. Nokuwa mwaka banga. Yeso. Emyaka ezo tejali myanguku abazadde okutwala abaana ku masomero. Okay. Okusoma kwange na primary na tandikira mu primary. Primary yange nasooka kusoma nasomera Gadumire Primary School. Yes. Then after that nga muzeyi wange alwaddemu nga atandise obulwadde butandise okumutataganya neŋŋenda Kacyomo Primary School kiri Bulangira oba kiyite Kaderuna. Then from there nakomawo mu Budaka Muslim Primary School ne gye nakolera P7 that was 82. Okay. Bwe mala P7 najoininga nkoma Senior Secondary School. Ili afe wano mtawuni. Wano mtawuni, etali mtawuni. Wabula awali university. awali university. IU. Awali IU. Okay. Nezija nensomera awo. Senior 1, senior 2. Nenkalubirizamu ebye sente. Nagenda, nalina muganda wange, n'antwala every holiday. Nga ngendo kukola wa houseboy ni Kampala. Okay. Nga nonya school fees. Bwe nafuna school fees nenkomawo senior 3 nenkalubirizibwamu. Nengenda e Kampala that was 1984. Mu 84 mu nengenda nenkola ko mu railways. Nganonya school fees. Mulokomotive ya nganonya school fees. Bwe maliriza I joined the Kololo SS. Kati bwe mbeera mu Kololo SS ne mmala okusoma ne mmala siniya yange eyokuna. Yes. Mmala siniya 4 I joined Butabika Nurses Training School. Nurses Training School ongo ogendeyo okusoma busawo. Busawo. Nengenda nensoma nemaliriza. Bwe maliriza okusoma nenkolerako emulago mu ward 16. For some time then bagamba nti baagala abantu okutandika oprogramu y'olulimi olugwere. Yes. Ku Radio Uganda. Yes. Nenjoyininga. Awo joyiningira media. Joyiningira media. Na joyininga bu joyininzi nga sigenze kusoma. Gasomye bya mawulire bwe njoyininga. By that time twalina chances nti government yali sponsoringa abaana bya labana nti bya bit bright bakola bulungi ne tutwala ku Uganda Management Institute. Yes. Nengenda nensoma certificate mu journalism. Okay. Bwe mmala okusoma certificate mu journalism netukola netufuna chance ate waliwo scholarships zogenda Cairo genda kusoma ki journalism still. Katonda nanyamba nembeera ku bantu bwe baalonda. Okay. Nengenda e Cairo nensomayo 2 years nenvayo nga nina diploma in journalism. Kati mwentyo wentandika naye nga ebintu tebyali byangu naye nzizenga nandira ku bantu kubanga nayagalanga nnyo okwekwata bwe nalabanga omuntu ali obulungi. Yes. Nga njagala nnyo omwekwate. By then nalina cousin brother wange yali manager mu Kirembe Mines nga bamuyita e Kasese nga bamuyita Wilson Mulebeke era kyaliyo. Oyo yankwatako nnyo kubanga bwe nayagalanga awantu nga agezaako nnyo kukola ki okutusaawo okuntuusaawo kakati bwentyo nenanda bwentyo paka lwe natandika okukola neera ffe baali ba pioneers ba programu y'olulimi olugwere ku UBC. Maybe nga nkuzayo ku mabega katono. What inspired you to leave nursing? Yes. And opt for journalism. Okay.
It's a very good question. Ekyanja gaze nnyo journalism. Yes. Okuvedda nedda nalinanga sister wange yalinga Buganda ngali Kyaggwe. Yes. Yajjanga naka radio yawaka. By then tetulina radio, naye nga buli lwajja ne radio nga twagala nnyo okutuula waali nga twagala okumanya who are those people speaking. Yes. Where are they? Era one time we tried to open the radio. Hey. Kati twagala tulabe bantu bano batuula wa. Where do they sit? N'ekirala mu biseera ebyo neyagalanga nnyo akayimba Unconditional Love. Okay. Era akayimba ako nga matisinga Katonda nyamba nange. One time nembera ko either omuyimbi oba okukola ku radio. Watu watuulanga ku radio nga tuwuliriza radio. Ngetunyumira nnyo ngo gate. Era sister bwe yagambanga nti asibule nti lwaki tatulekera radio eyo. Naye nga naye bwe bulamu bwe ng'atambula naye yalinga yalubaawo. Naye nga yagisiba tebwako lugweye tekola ki ng'agisiba naye nga station ye yalinga egi. Emu. Naye ffe nga twayagalanga nnyo Leonard Mambo Mbotera ow'e Kenya. Era ye inspiring nga ngamba omusajja ono ng'ayogera bulungi. Omusajja ono ng'alina ebirowoozo. Ne ngamba I wish I became one of the presenters. I would also act like Leonard Mambo Mbotera. Kati awo ng'okyali muto onyumira kukola ku radio. Nyumirwa kukola ku radio. Radio mwali muziwulira mu FM oba mu... FM yali teriiwo. Twalinanga radio nga medium. Abakozesa medium wave. Nga FM zino zigenze okujja ng'era nange ndi ku radio. I think the first FM radio station was Green Channel. Eyoku radio Uganda. Era yeyasooka. Remember, mu biseera ebyo baatwala abantu okugenda okusoma. Abantu abagenda okusoma bya FM radio stations. The first pioneers ngambalaba. Yali omwana omugisu gwe twakola naye wano. Kujja naye mbaale Charles Mukwana ne bamutwala e Italy. Okay. N'agenda okusoma. He was the first person. Lakyo volaba nti ye bw'aba ku bintu bya FM ebyo buli kimu akimanyi. Akitegeera bulungi. Era bagenda okusoma bwe baakomawo ne balyoka batandika Green Channel. Nebira nga ate yakwata nnyo omubabiro kubanga yali studio. Nga buli kifuluma it was studio. Amaloboozi gali clear. Gali very clear. Okusinga kati medium wave. Okay. Obadde okyatunyumiza. Wegomba nnyo sister wo naka radio ke. Katuulo ovudde mu busawo. Otandise jeneyo. Jeneyo. Eya journalism. Yes. Byali bitya? Journalism yali kosi nungi kubanga ye kosi gyotamala gagwa ku kintu. Nga bw'olaba ennaku zino kubanga bagamba nti okuyingira studio bwe tusomedde nga you have to make a script. Studio studied script. Yes. Era nga bw'oba ogenda ku mpewo yo program manager ateka okuja approvinga ekitaliiwo kati. Bacha approving which music are you going to play? What is your signature tune? Akakuyingiza. Ngomala ku kakuba abantu nebetegeka because you have to play song. Yes. In the middle you fade. No yogera. No introducing yourself and the topic, the program. Sawa zegenda okumala ku mpewo. Kati awo n'olyoka okola ki? Ogenda ku mpewo naye nga you have ng'oyina kufollowing a script nga bw'ogiwandise. You don't go outside that script. Ekitaliiwo kati ng'ennaku zino kakati balaba bagundi bana bakola music dance and drama kakati bwe bali ku mpewo. Naye those days ng'oyina strictly ate oyina okulaba nti tobeeramu na kigambo kivuma tobeeramu na music gw'ogenda okukuba omuteeka mu ate nga si wa buseegu ate n'ekirala sports z'ogenda okukuba mu programu eyo zonna olina okuziyingizamu. This time ejja kubeerawo gundi music interlude wano wajja kubeerawo kagundi mu sports wano nja kwogerawo kino bweki kwegamba ng'olina okukolera ddala script
ne mukama wongo lusi batu ulamu office to follow that script. Nekirala ku radio Uganda by then twainanga gundi nga bazi recordinga. You mess nga guba musango gochovola bantu wawavu account singo bo charges z'omuntu. Yes. Ngo ino kuba oka disclaimer. Disclaimer. A disclaimer akonga kakayamba that station. Okubera nti singa omuntu ono amesinga oba n'avuma president oba nayogera bibye musango guba gugwe. It's not the station. Yes. That's how the disclaimer was ajira okubera nti bagezaako kulaba nti omuntu azze waba ayogera tojja mukwata mumwa. That's why you play the disclaimer. Kale bwetutyo bwetwatambula naye olugendo terwali lwangu kubanga okusoma journalism olina okusoma n'amateeka. Yes. Journalism law kubanga bwetuba twogera naku zino ngenda nempuliriza radios abantu ne bajja ne bavuma abantu but there is a law a protecting and a protecting na station. Yes. Naku zino abantu bagwa bugwiko bintu nebatandika muntu adduka buddusi ngenda kukola. Ate n'ekirala edda sijukira twali tutandika wa mawulire agolugwere naye ne galemerero naye nga omuntu of course amawulire bagawandika mu luzungu. Yes. Kati gwagenda okugasoma ng'oli supposed to translate the news naye ndaku zino ndaba abaana asitula bulletin ya luzungu n'adduka ku mpewo n'agamba agenza kusoma lumasaba oba luzungu oluzungu kale soke era ne payment edda basasuliranga pa item ng'asomaga oluzungu bamuwa kitono ne kwasomaga oluganda cause the translation oyina okufuna ebigambo if it is rumor server bye rumor server bye bizirawo sigamba nti awo lugo omanyi okudduka n'ojja osoma olupapula lw'oluzungu obeera na mutwe ekyogu ogutranslatinga that's right wagendanga mu studio in fact omuntu yenna akola program ya supposed to arrive early in the studio tuuka mu studio ng'obudde wadde ogenda kukola program era eddanga bwodduka n'ogamba nti ogenda kukola program naye nga program eyo tuuse katugambe etandika saawa bbiri otuuse ewabulayo dakiika ttaano tebakukkiriza you're not supposed to step in the studio kati embeera eyo ogiteeka ku mbeera eriwo saawa zino obuzibu buvaawa obuzibu gye buva I would say obuzibu kakati kubanga abantu bangi baguddewo stations naye waliwo okugulawo station nga nekyogenda okukola okay you have your money naye nga tofuddeeyo yisi mu kukola kuno kwetukola if you are a producer obeera n'ogutundutundu gw'okomanding ogw'abantu your audience. Yes. That audience matters very much. Naye ennaku zino most people abagulawo radio station agamba this is my station I had my money I opened naye omuntu akola naye contributes a lot waliwo abantu abatega obutezi nagamba kangende ndabe program yawe erishye only najjako era bwegwako nakolaki navaako kyovola abanti radios eddanga zakatandika even open gate nga omuntu afuna abantu ne bajja ne batraininga k'abantu. Yes. Okumanya amateeka okumanya kyogenda okukola how are you going to use the machines biki by'oyina okukola the language you are going to omanye ekigambo once spoken cannot kiba kigenzi it will never come back kati muzeyi yahaya guti ovoti eno ku UBC noerekera open gate kakati bwetubeera ku UBC twafunamu ekirowoozo ne tugamba nti we have really worked for the government for a long time why can't we go and open up our own station. Yes. Ne tuleeta that suggestion ne bakibayinga we were so many in that thing
twalinga ko ne Pastor Erasmus Mwaka Bishop Katenda kuzino n'abantu abalala bangi naye ngabo manyi sawe tu ku muntu ekintu nga kyakajja kipya abamagambo ba bagenda tuba bagenda kola ki naye ne tunywerera ku kintu ekyo until when we made it up ne tusobola okufuna station eya open gate nga tujja nga tugamba nti let's go and open the gates in the east era ne tujja we had people who really abatuwa nnyo moral n'okubeera nga batusupportinga I would mention some other people nga honorable Nandala Mafwani yali musajja waffe nnyo kubanga yatusupportinganga nnyo era nga programs aziwagira nnyo nga ajja nnyo ku mpewo n'abantu abalala bangi batusupportinga ate by then abantu bakyagala nnyo bwetubanga tutandise open gate I was the first managing director in open gate nakola kinene nnyo to open up offices up country because radio yonna bwebe etandika it is a community radio it is for the people you go to serve the people the services nga tutaddewo ne suggestion box which I don't think other radios have it now even most radios don't have suggestion box kubanga every year we used to sit netugamba now let's look at our programming eriyetya does it really suit the people suggestion box we open it netusoma buli kimu kyonna ekikoze eki ekiwandiikiddwa amagamba program ene ejja very late can you really put it a bit down eno musobola okujongera obudde kakati bwe musoma suggestion box ne muddayo you sit on a drawing board and say people want this katubawe kino manyife kakati tulinga abafumba you cook and give to the people kakati gwe bw'ofumbira abantu ekintu ekitabanyumira then it is really very bad ne radio station tekula bolaba nti abantu abamu when they open up stations they become very proud we have our money we can pay we have bought our machines naye nga kyandibadde kirungi omwana ono bw'abanga azze okukola let him be part of the management amanye kubanga ajja kuleetera ekirowoozo akugambe nti kino kyandibadde bwe kiti kino kikolebwe bwe kiti mu program yange mbadde njagalamu kino maybe even the marketing the marketeers bwe mba nina program yange nti obuntu bulamu that is the work of the marketeer bwe genda ontundire program yange because that's how we used to make money you go and sell this program eyo yennyini ofuneyo n'obulango kati nze bwe mba nsasulwa ngamba nti programu yange eraba ereeta zino ate n'obulango nabo bw'ojja abantu bagamba njagala programu ya buntu bulamu njagala programu ya gundi kwikoye kati awo olaba nti you can make money because you sit with your staff and what can we put in this program how can we really build our station etuuke ku gundi yennyini level ezawaggulu kati awo niwesanga nti ekintu kino mbanga mukikoze mwenna n'abakozi kiba kiyamba than somebody imposing nti nze naasalirwo nga na eprogramu yebesaawa zino naye kozesaako omuntu gw'okozesa akola programu eyo akubuulira obuzibu obulimu biki ebyetaagisaamu then station ejja kuba etambula kati muzee Yahya Guti muja ne idea ya open gate mu mbale waliwo radio ekiyezi endala ezaaliwo wano mu mbale wano nzijukira nga nkyali ku open gate Pastor Luke Hawumba yajja ku radio Uganda nga yakavaava bweru n'agamba njagala kunyamba njagala kutandika radio station eni mbale nemubuuza ogenda kutandika radio station oze n'ebyuma n'agamba I have a transmitter netujja netulambula netulaba we gave him the idea I even used to come nga olusi ampakira n'enzija
Kuwaku magezi. Kuwaku magezi no kutraininga abana. Nga nzija ilanga wama mpita mukozi wa Mbale FM. Mbale FM. Na inga na vanga Kampala ku Radio Uganda. Nzija nembira wanulisi 3 days. Ate nzira yo. Na inga idea ya jana yo. Na ya ate. Omanyi waliwe chintu bo chikola. Na eno vila self-centered inga kwegamba buli kimu. Oyagala okikole. Olibuli wamu. Olibuli wamu. That one is also very bad. It's very, very bad. Kati ekintu ekyo kyasula muganda wange Pastor Kawumba kubanga yali takkiriza kukola ki kulaba nti awaaka akaaganya because buli lw'otandika station olina okulonda first of all okubeera front manager those are the receptions yes olina okubeera n'owa resource source manager human resource oyo nga akuyambako mu bintu bingi then operations manager. Yes. You as a managing director, you get reports from those people. Yes. Then obere ne marketing, na yebere yo marketing manager. News editors. Kati ebintu olabanga biba bikola ki? Bitambula. Bitambula. N'ekirala, tuwadde abantu abasinga obungi sometimes when they start stations, they opt very much to use their relatives. Okay. Using a relative sometimes it's good because you want to kulabanti sentezo nedda tekuba kusala ku resources because naye afuna musala naye omuntu ayagala kulabanti alabanti abalala bajja kuba babbi naye nga kyandibadde kirungi okozese professionals ono relative bwabanga tagwa mu gundi mutulubeeryo ano omunoonyeze ekyokukola dani okujja abeerenga abeera okutunuulira kubanga bo relative kyakubuulira kyotwala tojja kulikirijectinebwekibeeranga kyonoona gundi oyo mugobe olaba nga bago gundi oyo simwagala yatuyisaamu amaaso gundi oyo yalabika bba ssente management where if you set up a very clear management no manya nti okuva wano nzira wano okuva wano eddaala lino lidda wano bwegenda okutuuka ewa CEO who is the managing director nga bano bonna bonna bamaze okukola ki okubiyitamu so that one is also sometimes kiri kusuula some media industry kati mutandise open gate ebizibu byaliwo bingi biki ebyo nyininyini ebyo byojjukirako nti kino kyatusumbuwa nnyo nnyo ekintu ekisinga okusumbuwa is marketing yes marketing abaana abali mu marketing sometimes tebawa picture ntuufu n'ekyo kisinzira ku layout yaki eya line up okoze otya wano bigenda bitya naye nga marketing webanga teriiwo bulungi the language used sometimes in marketing matters n'ekirala kakati nga bwe tuli mu media industry waliwo radio stations ezijja nezaagala zisale ati owanayo talk show one hour sitting is at a million ati sena bawera ku mitwalo abiri ne you want to give a talk show at 200,000 1 hour nga tomanyi omanyi radio station is something it's a project which is very expensive yes ate which needs a lot of I think kugamba knowledge okubeera nti ekintu kino kiyimirirawo olina okukiteekamu enyinye mwababadwena mwaletawo open gate ne kino ebaale mwageza kukubona muti mututumbula lulimi lwefe lumasaba mwetusanye nayi magezi gano kinakubona muti nero lumasaba lunyala lwatunda nga zinyuzi okay wanyala naabikangezeko lumasaba mbona oba nanyalisana lumasaba lu ng'oyira kikiitu akutu baba babe ne kitu kyo baba the community within
Neba nanyinicho. Neba baba nanyinicho. Lwe kuba ngolikuza ku irere diyebunyole. Kunyala walo moti sokese runyole am lumasaba mabanyole bali. Lwe kuba ba tuva kuwa buwagisi. Yes. The first people to support you. Nibe yango be. Be yango be. Kunyala wagula bilio walo moti wamulirano kasokere kuwa bakumulirano. Onyowera hangu baba anabadile aliwo surplus noze kebula utikanga bile kobana jovubo nanga wana nikiro radio station bakuteba bati zini mikina ziza kuba ku radio walu moti nanyowa ni luma sapo lwe kuba ndi bu masaba ba masaba ni bo the first people to benefit atinga nanga lile ba masaba walu moti banyole bali piano nibate sobali kipya bagwere na bibaliu bagwere na bibaliu ati batu bona bwaba wa kunyala walu muti sese na wabama saba bonyene that were not so when we go in the marketing industry ubawa kolele na ayu oliku oligeza ko kusala ko oliku kalako ati marketing konaza mumba na yolo moti ni radio aliwa kalanga hano ku district mumba ati nyomu gani kaluma sangalonyi ati se na kuwana funira mwali wabone ati nga wako lede ni batu be kundulo na boba u wakoba banyole wakoba gwele wakoba aganda there is a community baganda bali mu community ngali nabe atinga wanu mauti asena wabama sababu nyene witi de katali kowo keredio yo atiko nafuna gondi marketing bulayi batu ko banafuna silingi bulayi redie nabe jenda nenga keri kufuna silingi zingati. Okay, maybe away from the professional part of you, as Yahya Guti. Is Yahya Guti a family man? I'm a family man, married. Yes. My wife also used to work in the media industry. Yes. But seeing that we were all in the open gate, when it's time for getting salary, sometimes when the salary delays, you all starve. In fact, it is that very radio which has really managed to get my wife a job, because she's working with an NGO in the northern region. Yes. But we're all together in one basket. In one basket. So if anything happened, we would all starve. So that's why we said no. But how can we really stay here? We have children. But that one is not my first wife. I have a first wife. Yes. Who was a teacher. Yes. And she's the one who has my eldest children. Those ones who are, others who have completed university. Yes. Others who have joined my profession. Also in the same field. The same field. Yes. Others who have joined judicial. Okay. They have taken up courses in the law, and I have nurses. I have very many. I have very many because I married so many women. So now I have two. Yes. But I know I have children who have really attained very good education. Okay. It's only that the jobs are scarce, but I know they will get jobs. Okay. But others are working. So, as Yahya Guti, yes. What words of wisdom can you send maybe to people who are viewing you today? The people, especially people who are trying to train your path for professionalism. The people who have really taken up my path, I would say journalism is not an easy job. You have to be very careful when you are talking and articulate. You have really to. I would say to try to gauge what are you going to give to the people before you go to the studio. If you see that what you are going to give to the people
is not worth it. You would rather leave that program go. Okay. They play fair. But it's better if you know that you are going to work tomorrow and your program is about farming, try to make a research. You see, these days people who go on air don't make research. That one is the biggest problem. Make research. The research is free. Yes. It's just only coming to talk to me as a farmer, that Mr. Guti, I see you, you have this. How can you farm on a small land? Yes. And people who are farming in small places. Me, in fact, me, I've been going to Kampala mostly to make research. Mr. Kaushenga is my best friend. Yes. And whenever there was such programs of farming, doing what, he would call me, can you come, I will sponsor you. Yes. I will transport you. I go to Kampala, we move to farmers and see how they really do their what? Their farming. So if you don't make a research, then you will be a very poor journalist. Okay. Yeah. Industry, no. Nungi nyo. Kubanga. Never over worrying at off na bulungi. You become a very popular man. Okay. And this is an industry whereby osobola okubeera awantu ng'enfuna yombi. Naye ng'ekitiibwa olina. Era wa munnamawulire tebamuleka mabega. Bagamba ne munnamawulire wuuli. Bakujukira. Bakujukira. N'ekirala nti omulimu guno ogw'amawulire gufudde eggwanga lino kiki eriri. Ebiseera biri twali mu Dark Ages, Zibale Dark Ages bwe tubeeredde ku radio fe twali we were heroes because twabaali bakomanding eno yonna nga bagamba yahaya Guti agenda kujja oba gundi mutoto ensi yonna nekuŋŋaana because nga omuntu ayogerera omuntu gwotala naye ng'ali kujja buli omu ng'agandi nzakubona yahaya afaana aryena sembule aliikono lyonyene naanuuyo ekiraba kati embeera eyo neebeera nti ekutunda nnyo kyobulaba nti njagala okubuulira abaana abakyakola bw'obeera nga awantu nga Katonda yakuyamba n'osobola okubeera media industry tolekanga mulimu ogwo nga tonafuna mulala. Ate media industry is a very good place to work in kubanga w'obeera wano ojja kusinkana minister osinkana PS osinkana abantu ab'amaanyi ate nabo nga bakuwa ekitiibwa ba MPs kati bw'ogamba nti banaye mulimu eyo wagamba nti oyagala mulimu kituufu nti waliwo gyemmanyi leeta empapula zo ogenda okulaba bakuyise bakuwadde omulimu because nze mukazi wange yali akola ku open gate ngakola programs za herald naye people who wanted somebody to go and do the translation in the north bali bazungu ne bajjanga banoonya ne bavuga emmotoka basanga nze ku radio. We are looking for a picture Lydia. I don't know babuuza mwana nagamba no, a picture Lydia is no longer working here but the husband is around here. Nizijana waga no, you are the husband. We are glad to meet you. Ne bamvuga ne bantuusa waka ne bagamba, I want you to go and make us some translation in the notes. Do you know room? Naga, I know. Nagenda. Era kakati emirimu gye agikola whenever they come. I know genda okola translation. Bali boogera oluzungu yena ababuulirwa mu Luluwa. Ate bagenda okulaba nga baagala genda, we want somebody in the west, in Kisoro. My wife knew some Linyankole. And she again got, in fact, ebiseera ebyo abadde akolera Kabale. Ne bamuzaako embalala. Kati olabira ddala nti media industry, wadde nga tunyigirizibwa, abaana banyigirizibwa. Na opportunities. Na opportunities. Nyingi. You can really get a very good job. Okay. Abantu, you have to be really. Oyina okubeera omuntu agumira embeera.
Wanyana na avigoga. Kale. Awe neo. Niyefe ni yongira kubanga imbalombira. Iti kuyongira kubanga kusubscribinga. Zimbozi inga zimechi na ziyongira kubanga zidikan. Kubugisu nation. Sese wananga Paul atenga luna kule chala unachina. Mbere ni mzei Yahaya Guti. Uberenga kwa lisi na nchine kujisu. Kuredio. Niba pioneer zivefe. Baba atandika chitu chinga kubigomba nga kupaulida. Nifu kwa luma kutipawda. Inzira yene uchi na yesu kuni kubanga kuzamu. Edana fukuibaza mkama kutikuwa banga kujidabu lako. Kubalomba. Uberenga msubscribinga. Bisinga wa uchi na kunyongira kubanga kubidiza ka pola pola. Zei. Wanyala kubanga. Inasa nasi mire. Mwanyala. We love our Zikapi. Amina. And we more double a mummy, I can just say, because I'm now 60 years. Okay. Yes. Anya. So it's better and go to Kukola Chi too. You have to be trusted. Yes. Who you give? It's Valanga. Kova ne Gumuse. Web Weef. However, in the Muse, Web Weef. Journalism come Malakoda. Ekuva mutunga kuwele chitu. Ogana oambeko anu ambeka ano. Akuduye. Anakuon. Fanya na. Nasimbi. Manya. Uwe. Yeah. Manya anga kumaliz. Zia ya guti. Batu waje ndeni nabe muinda suwe batu wangali. Bana nvesu sira kwa lumota, product yoche nana jiambako, ina jiambako. Batu china wache nababitirima kuno go. Batu wangali na vile kuba, nini babana isi tamba ni nabo. Kupengeti, bana ba, besi za, ba, boss ba zile mu other radio industries. Baba andini sona ba wajimilimu. Kuna nikira kodala, bana nikira mupengeti. Naba wa interview nabo nanga banyala banyalisi de banyalisi atibali bulay kuli ni babana ba egonda abo egonda ne products yes bana yuba bana aliwo bakisibwa atiba district water office in other areas ba apolo mukwana at they are really working in the other departments. I have even others being the police. One time I was surprised when I reached somewhere, I'd taken my son to go and do an interview in an office. I met a commissioner who said he was a journalist and I'm the one who had employed him at Open Gate. He welcomed me and he said, leave everything to me. So, ngawako lele bulai. Bitu bikubele la bile. Okay. Kale. Panyana na. Kale. Inga ebitu bya itamu bingi. Kati wetu gerageranya ku saa wena. A license alone is very expensive. Yeah. Bantu bali milioni 10. Boda ku masanyalaze radio station enywa masanyalaze okusinga ebyuma byonna. That transmitter is. Yes. Kubanga zili powered according to the what? See what? Kati nolabira dalango omuntu bwabati simutetenkanya bulungi afiringa alemererwa alemererwa kati kyovola banti biba bizimu n'ekintu ekirala ekiremeseza radio stations nti abakozi omanyi bananyiro radio stations batunuulira nnyo ebyuma byabwe mfunye ntya ne yerabira omukozi nti is a part of that what project that project omukozi wabatafunye seed tugenda kufuna seed ataba kozi baina tendency if you fail to pay them well banonya magezi they will pay themselves banonya waje bafunira ajja kwata ekirango akikole mu amawulire Ajikole mwa mawulire. Okiraba? Yafune. Yafune. Naye gwonova ofunira wa. Naye you see those radio stations as a paying bulungi abantu. Osanga nti abantu bali bulungi. They can access loans. Bebabeera n'ebizibu radio station efwayo. Neberanga at least a year. Maybe. Huh? Apart from poor payments. Ebyaba na mawulire. Gwinga omukwabo ababadde mu industry. Olozo buzibu buva kuki
challenges zibali nazo na zona ziba kuchie chilala. Challenges the proprietors. Ekintu kino bakiyingiramu naye tebakiyigamba. Oyinza okubeera ne sente omuntu ayinza kugamba nti oloza radio station emalawo sente meka. If you have about 300 million you can open up a radio station. Yes. Naye okoze research okumanya ekintu kyoyingiramu. Yes. Because that is business. Gyoyingira omanyiyo. I think a radio station is like somebody opening up a very big shop. Yes. A wholesale shop. Nenga tayina bitabo bikola accounts. Wesanga nti ogwa mangu because any company webe tandis ebera nerinya. Tebera part of werishe. No. Eh? Nawe bobo yingirayo ogendayo kuborowinga. Either ngani individual. Obo jamu sente ozi jamu ngomanyiti waliwo nanyini zo. If it is open gate, it is open gate. If it is Erigone, it is Erigone. If it is Masaba, it's Masaba. Ere linyali babimuwadde ye Masaba. Is not Werishe. Yes. So don't combine the two. That Werishe is the O is the, has to eat Masaba zimani. Chiraba. Masaba muleke akole sente ze. Oliokoleta abantu babale. Masaba ono yakola sente meka namuteeka mu sente zange. Nenga nda basataziza deni bakubalire Masaba ono bwe yali akola yakola amagoba ga silingisi emilioni tano zino Masaba naye alina okufuna naawe werishofuneko kati abasinga bakwate za Masaba werishe nazirya zonna naliramu ne capital kyekisinze okusuula some radio stations ate nekirala simanyi mentality eyabantu abafunyeko sente. When somebody gets money they change because bakyenyinga mu mbeera mu njogera. You find very few rich men abayise mu buzibu abasobola okugenda n'embeera. Sometimes others bale kasente ne zibafuga instead of them okufuga sente. Okay. Yes. Awe neo wanyera nazi so. Ingana niyongere kuvanga ikwaganira uwe umuboni we formula yanze okina oli ku Bugis Nation ine channel iriwo kuvanga kuletera bitu bigali mabingi ndozanga okufollowingire bula yi kwa menyu makina bigali byesi kuvanga kubaletera nadala mu music industry yefe ye Bugis Nation kyesi nakulomba za ku Facebook okulikinge atende na kindi obenga nawewo subscribing up channel eno kina lwe kuba bigali zimbozi nga zimukina zisikona banga kwengera kuvanga kudausako.